Ebintu si birungi abayizi 13 bagobeddwa ku ssomero lya Nabisunsa. Kakati nno zino ensonga ziwanvuye ebipya bizuuse nkubuzaako gy'osinzidde webale nnyo webale ddala okuva n'ogoberera enteekateeka zaffe ez'omuzinzi. Genda ku mitimbagano otugoberere kola ekintu kimu subscribe nga tukukolere okufeffeta kwetaaga yonna gy'osinzidde mwana wa mama mwana wa taata. Amawulire agaliwo kakati gayinza okuba nga bassebo ne bannyabo gayinza obutawooma mu matuugo era nga bassebo kyongedde okakasibwa wetujjidde ku mpewo katikatikati ng'abayizi abawerera ddala 13 bagobeddwa wali mu ssomero erya Nabisunsa wakati mugenda maaso okulabika nga beetaba mu kikolwa ekyokulya ebisiyaga. Kakati bano nga babadde basomera wali mu ssomero erya Nabisunsa Girls Secondary School bagenze maaso okulabika nga bagobebwa wakati mugenda maso okulabika nga kikakasibwa nga babadde bagenda maso okulabika nga beetaba mu muze guno ogw'ebisiyaga so nga babadde baguyingizaamu abantu banji. Okusinziira wakati mu kufeffeta kutweyongedde okulabika nga twongera okukola wali munda mu ssomero lino kigambibwa mbu one abadde master planner oba abadde agenda maso okulabika nga ali ku rutinga abalala yava ku ssomero erimanyiddwa nga Bweranyange Girls. Bwato nayingira wakati mu ssomero lino nayongera okulabika nga ayingizaamu banji okulabika nga obaolyawo beeta bamuze guno ogw'ebisiyaga. Wano kigambibwa mbu buli muyizi abadde agenda maaso okulabika nga yeetabwa mu bisiyaga bino abadde agenda maaso okulabika nga aweebwa omusaala oba monthly facilitation wa 6,000 n'olwekyo osobola otteeberezaamu omuyizi ali mu ssomero awo tolina mulimu gw'okola tolina na buvunaanyizibwa tosasula yadde ekidomola ky'amazzi naye ate ng'ofuna omusaala gwa 6,000 buli mwezi. Kakati kigambibwa mbu banji ababadde bagenda maaso okulabika nga bali ku rutingibwa buli kaseera nga beeyongera okulabika nga babateekamu kubanga we twogera ku baana abasiyazi balina ssente mpitirivu nnyo. Era ne recently okusinzira wakati mu kufeffeta waliwo yagenda maso okulabika nga akyasanguza runye mu interview n'agamba nti yakarecruiting aba student abawerera ddala 10 lulambirira era nga yali agenda maso okulabika nga afuna obukadde 5 buli mwezi ng'emmotoka kapyata anyola agenda maso okulabika nga yeeyagala wabula nga ayingiza bangi abavubuka mu bikolwa bino ebyebisiyaga. Kakati ensonga bwezo bwe ziri of course guno muwendo gw'abano abagobeddwa 13 guli recent naye nga twongedde okulabika nga tukitegeerako okusinziira mu management erina ne beyasooka okugoba nga tonnaba kuteekako muwendo guno gwe bagobye ogwasoose wabula waliwo abasooka okulabika nga bagobebwa era ku nsonga y'emu ey'ebisiyaga. Of course tugenda ku ground okwongera okukolera okufeffeta twagala tumanye baani abali emabega wa kino baani abafacilitatinga naye nga gwe omuzadde oteekeddwa okukimanya wetwogera ku single schools wano munda mu ggwanga erya Uganda eki abaganda bagamba nti ekiri atabaala kirya n'akola atya abaana omuze guno gwasaasaana kyenkana mu masomero gonna. Norwekyo tuli mu kaseera ka kazigizigi tugenda bakana n'okukola okufeffeta wakati mu nsonga zino newankubadde abamu tebaagala kulabika nga bakimanya but of course it is official ne ministry y'ebyenjigiriza ekimanyi bulungi nti ekintu kino kyagenda maaso okulabika nga kibaawo. Nkolera ekintu kimu subscribe nga sharing nga commenting fe twongere okukolera okufeffeta yonna gy'osinzidde mwana wa mama mwana wa taata yenza Semaganda Moses Hope lwa Kampala Media TV.